webale kubanga uchatwe komedeko program muntu wabantu tulina omulabirizi wilba force chityo luwalira wakatwe yongako atunyonyola obulamu bwe omaliriza siniafu kakati olunna kugambye nti nalina mwe birozo nti oba nandi badde omusawo ebisoro era mama yansi tulako ne tugenda entebe bali bajiita Entebbe Veterinary Institute. Naye eyo ne batugandi kale empapula zammwe muzireke wano munadda. Naye era bwe twaddayo ng'era Katonda alinga alaga nti ngamba okudde eka. Kakati batulaze nti mulikomawo tetwagira ki tetwadda nayo. Nnyaga nti abange naye kiri ku mutima gwange kye mpulira okujjanjaba kuno ebisolo kuyinza okuba kulungi. Kubanga olwo nali nkolako ne kufaamu emu nalundako ku nte. Kakati naye olw'okuba nali mmaze n'okulokoka ngenda okulaba ng'ebyokutawaana okudda Entebbe obuuzo oba bakuwadde oba tebakuwadde ne ŋŋa nti nze ŋŋenze kuweereza Mukama. Eyandokola kakati njagala muweereze nga ntegeeza n'abalala Yesu bw'akola ki. Kakati bwenve kololo mu 78 nga mpummudde ninde ebibuuzo. Ningenda mu kiwenda kubanga ninokola kakati nzizeeyo mbakadde bange ntuddaawo kakati nnakyesasajja nakugambye kwa animal husbandry experimental unit ku farm eyo nga kuliko mukwano gwaffe bali bamuyita Edward Musoka nga farm manager olw'okuba yali mukwano gwa family ningendayo ne mugasinza kufuna kalimu wano ngire nga nkola naga nakuwa mulimu ki tusalo yangamba nti oguliwo babayita ba stockman lunda ki lunda ente ni ntandika okulonde. Ngozi nako kukirowozo awakazi aliwo. Awaka walingawo emu oba bbiri. Tetwali family yalina ekirale kinene wakwadde ku kyalo baalina ng'ebiraalo. N'olwekyo naye ate ziri zaalinga nnyangu nnyo. Kubanga zibeera mu rugo oba mu paddock. Mukeera ku makya buli bantu baliko ekirale kye bavunaanyizibwa. N'ogenda mu rugo olwo n'obala ente ezo. Oba zonna weziri n'ojja n'owandiika mu kitabo n'oddeeka n'okomawo olweggulu n'oddayo n'obala ente ezo oba zonna mweziri bwabeera wezi wagudde ne zivaamu ne muzizaamu olunaku bwe lutuuka nga lwakuzina bakiyita kufuuyira ne muzinona zonna ne muzireeta bw'oba zifuuyirira ate ne muzibala zonna ne zikola ki kwegamba byalinga byangu bwe bityo naye ekyo saakirwako kaŋŋambe nti ne bankuza ne nfuuka miracle coder. Gwebajje bwe bakamira ne bakubuulira amatagano gajiddwa mbwe gati era na n'engabanya yaago mu bakozi ne badde bweti gwino recordinga mu kitabo n'otambula n'ogenda kiseera bwe kyatuuka eyo nayo ne mpaayo. Tewaalinga kuswala kwonna kubanga tugambye nti omuntu wa Katonda olina okukola. Ate ofunye omukisa bakuwadde omulimu. Kakati okudda mu kulowooza nti oswala ng'oswala ki ng'ojja kufunayo ki akasente. Oli aswala yali ku ki yali ku kyalo talina kyakola. Nze ntambula ne ŋŋenda ne nkola ninvaayo n'amata gange ninywa ninywesa n'abaawa ki n'abawaka. Nga sirina kuswala kwonna. Akasente ko kano okakolanga mu kiwe eky'okulabirira ku bawaka. Tekaali nno nako kaamaanyi nnyo naye watandika okwegulirayo ku ngoye oba n'okwongerako ku kagatto kubanga olwo n'abazadde nabo balaba nti oba naawe okola kakati naawe obuvunaanyizibwabwo essaati oba obadde na bbiri oyongereko endala ovudde kololo kati otandise n'okulonda ebyo bivuddeko waddako kunaki kakati okuyitibwa kwange kunywezebwa Katonda bw'akulaga nti gye nkujje wandibadde naawe ofaayo kuba kyaliyo ampita okuyingira mu buweereza. Ntandikira wa? Kubanga osoma ebyandikibwa gwe ng'omulokole. Ate weetegereza embeera ekoze eki ekwetoolodde. Omwo mw'owulirira naye waliwo kyateera ddala ku mutima gwo nakulokola era naawe oteekwa okufaayo okutegeeza abalala mu ngeri ki nga ndi veterinary doctor nga ndi musawo w'abantu nga ndi mulimi nga nkola kino kakati kino nze kyeyandagira ddala naye nkitandika ntya
olw'okubanga eno wambuuzizza, olwo naawe olina obuvumu obubuulira ku balala enjiri ye, naye ekisookerwako kuwa bujulirwabwo. Abantu ne bategeera, abamu ne bakusembeza kumpi, aba ne baga nti aba abalokole baagira ki, bayonooneka n'okwonooneka oyo teweesembereza. Kakati nali ntandise bwe ntyo. Era ebbanga lye namala nga ndi eno ewa mukulu wange, nga gwe ngambye nti yali akola mu state council, ekkanisa yali etuliraanye yali yeebubajjwe, aweekawo empe. Kakati olw'okubanga ku Sande nga nina okusoma okusaba, ng'ate bwe nsoma n'ekkololo, nagenda mu kkanisa eyo nga ndi mupya naye ng'omuvubuka. Olw'okubanga ninamu ekyo, nentandika okubeera mu kwaya, ne bannonda okubeera omukulu w'abavubuka. Emyaka gye nnali eno ku kibuga, emyaka gye nnali ku kibuga era ne mpeereza mu kkanisa, ebiseera bwe byatuuka okuddayo mu kyalo nga ekibiina ekyoko senior fong ewe nga ngimaze, bino ne mbireka n'enzira mu kyalo. Kyokka olw'okubanga akalandira kagenda nga kakola ki, nga kalanda, bwe nadda mu kyalo era ne mbeera mu kkanisa ate mwe nabatirizibwa e Namulonge, ne ngenda ew'omusumba baali bamuyitaka n'akulya George William kakati yafa. Ne mugamba nti munnange nandyagadde okutandika okukola ki, okuweereza, naye nga mpeereza ntya, tolina butendeke bwonna, wakava muguni mu secondary n'amaka g'ovaamu n'amaka genvaamu, naye olw'okubanga yamanya obujulirwa bwange, kubanga amaka gafaanana bwe gati, Yesu ate tagaana kulonda muki, kubanga gwa kulonda ate ogenda obeera omujulirwa mu maka ago. Nagamba nti kale tandika somanga ebitundu wano, ebiseera ebimu nagamba nti kale kulembera service eno nga ndaba, ebiseera ebirala n'akuwa okumuwulira. Eyo nno gye ntandikira. Kakati olwo ndi myaka ndowooza nga ntuzize emyaka nga 19 awo. Olwo nga bino by'obuulira abakkiriza abali mu kkanisa abakulu bakuwulira nti ddala oba buli oba nga bakunyooma? Bakkiriza okuwulira kubanga gw'oliwo, kubanga oli kyatasobola kukola. Kwega bw'atuula wali ate n'anyooma nga ggwe omugambo obugambo erikwata Bayibuli ogisome, n'atandika okugira nti Yesu na ate ggwe agira ki, gw'osoma n'obikaza nga lwaki takkiriza nti ddala kaakati gw'oliwo. Naye of course ng'eyinza okubeerayo abakola ki, ayinza okunyooma ti eyono mutabani wa gundi kakati yaakola bw'ati, naye mwana wange ayinza okutandika nga akunyooma, naye ekiseera bwe kyatuuka ne babuuza omuvubuka ono tuyinza okumwongerayo, n'agenda n'asoma abeere omubuulizi omutendeke, bonna baagamba nti kyekyo. N'owulira otya? Ninsanyuka kubanga olwo namanya ndi kakati ekkubo lyenkutte teririimu nakunzizaayo nti oli teeka wano empapula zo ate olikomawo. Bwe nagenda okukola interview nayiyitirawo kugenda kusoma bubuulizi, sina bwawule. Ng'olw'owulira nti okuyitibwako oba ng'owulira olina gw'owegomba ogamba nti nina kuba reverend oba bishop oba olusansooka, kubanga ekiri wali kakati ekiri ku mwanyi kubeera mubuulizi, bino byonna biri wala nnyo. Kati interview yali eti? Of course nga bakubuuza obujulirwa bwo, bujulirwa ki, bawulirize bulungi ddala obanga Yesu ono bw'oyogerako omutegeera buki bulungi. Ne bakubuuza wa Jehova, bakadde bali batya okubatizibwako, naki ebyo byonna ne babikubuuza byonna n'obikola ki, n'obinyonnyola. Ne bagamba nti kaakati okukkiriza gende Namugongo otendekebwe ng'omubuulizi. Olwo ababikubuuza yali pa n'omuntu omu? Okusooka otandikira eri ku kkanisa, kakati bw'ojja eno mu mitendera egy'enjawulo ne ziba nga bw'ogambye basukka ku omu okosa abakubuuza. Ogende Namugongo? Ninsoma mwaka 1981 mugumu, ninsomera omwaka gumu ne banzizaayo Namulonge wennyini we nali ntandikidde era gye bantu. Nga fizi bano we bazitoola oba byabanga bya bwereere? Kanisa eyampeera. E Namugongo eno wasangayo bantu bocha? E Namugongo twagenda okuva mu busumba obwo bwe Namulonge, twali abantu babiri, munnange yafa baali bamuyita Christopher Kalungi. Twagenda naye nga tusoma n'ababuuliza bava kubanga obulabirizi olwo bwali bukyali bugazi bwe butuuka e Luwero, butuuka e Mukono nga tebunnaba, Luwero tannaba kutulwako ne Mukono nga tannaba kutulwako. N'olwekyo twatuulanga mu kibiina n'abava
mu bitundu ebyo byakye byenjawulo. Naye era bwe twagendera okusoma, tusoma bubuulizi eri abasoma obwawule. Kati mu kusoma obubuulizi, olwaba bayigiriza kubikula Bible kunnyonnyola kigambo kya Katonda. Ebyo byonna. N'omubuulizi yeeyisa atya mu kifo gy'aba atumiddwa okukola. Ye administration y'ekkanisa agimanyi ekiiko zikubirizibwa zitya. Olambula otya abantu, otya services, oba zino zaakufiirwa, oba zino zaakwebaza. Ebintu ebyo byonna ne bakutendeka n'omanya bw'oba kukwasa ekkanisa kiki ky'oteekeddwa okukola, naddala ng'ogoberera ekitabo kyaffe eky'okusaba. Mu programu eddako twagala omulabirizi atubuulire mbu bye boogera ku maama, mbu bw'aba tannasalawo omulabirizi tasalawo bituufu, mbu omukwano gwabika omulabirizi amaaso. Byonna mu programu eddako tusisinkane Sunday ejja. Nze Sanyu Robina Mweruka, Mukama Katonda kuume, sula bulungi, weeraba.